abatulaba mwe bali kutulaba mugende maso nokongera kugoberera video zaffe awamu n'emirimu gye tukola ku YouTube gye tuli tuina YouTube channel Omanyaga Jumba Joseph genda yo subscribing onyige ka bell button ugeza kufuna notifications za videos zonna ze tukola ku Facebook genda yo sharinge otulaiking okusobosa mikwano gyo ugenda maso nokutulaba kampuni ya Jumisa yatekamu ensimbi okulaba nti buli kimu kitambula nga bwe kirina okutambula. Olwaleero tugenda kwogera ku kye tuyita obuyiiya oba mu bufumbo, obuyiiya mu bufumbo oba creativity in marriage. Amazima gali nti ku side zizombi omwami oba omukyala tuyina okubeera abayiiya okugezaako okuyimizaawo obufumbo bwaffe n'okugezaako okutangira ebiyinza okujja okubumenya oba oliawo n'ekiyinza okuletawo reconciliation oba okubuza obujja singa wabeerawo ekiba kituuseewo ng'obadde okimanyi nti abantu bangi mu bufumbo baawukana naye ate n'obasanga nga baddinganye ng'olowooza ensonga eba ku ki ebaleetera okuddingana. Amazima gali nti mu bulamu bwa buli omu naddala mu bufumbo wandibaddewo ekintu ky'okola nga kyanjawulo nti ono ne bwabagezezaako okuva mu bulamu bwo bw'atuuka gy'atuuse mu lugendo lw'obulamu asobola okutunula emabega n'agamba naye omanyi omuntu ono kino ekintu yali kinkolanga bulungi nnyo ate nga tasobola kukisanga walala wonna so tujja kumulaba ng'akutte ekkubo okudda mu bulamu obwo naye abantu bangi mu bulamu talina kyanjawulo kyasobola kukola mu bufumbo kino kiri ku sayidi zizombi okugeza ku sayidi y'omukyala bwe ebyo ebirala byonna bigaanye at least gamba nti nze bwe kituuka ku kufumba emmere n'omwami wange aneenyumirizaamu emmere gy'ofumba ewooma ebeera nnungi oba bwe kituuka ku buyonjo awaka ogamba nti mutuufu kyo kino omwami wange aneenyumirizaamu okusinziira ku kunoonyereza kwe nakoze nga ngezaako okubuuza bannange abafumbo nga omubuuza n'omugana naye kiki ky'osinga okwagala ku mukyala wo nagamba nti kyensinga okwagala ku mukyala wange ne bwe tubanga tusowaganyeemu n'entambulamu ekiyinza okunziza amazima gali nti omukyala oyo muyonjo nnyo ekisusse era nze bwe ntuuka ewakamba ngenze kuwummula newankubadde nti bera tebitambula bulungi naye oyo ye yamwegombako ekyo kya buyonjo kati tubuuza ekibuuzo gwe kiki ky'okola ng'ekyenjawulo ky'olowooza nti singa wabeerawo okusowagana kwonna mu maka oba mu bufumbo gwe n'omwami wo gwe n'omukyala wo kiki ky'olowooza ekiyinza okutuusa oyo gy'abalaze n'akomawo nga kyekimukomezaawo so n'olwekyo twongere obuyiiya obufumbo bujja kutambula bulungi nnyo munnaabeeko kyakwegombako naye gwe okimanyi nti kiruma nnyo oba kibi nnyo okubeeraawo ng'omuntu ne bwabanga asaze okuva mu bulamu bwo kizibu nnyo okutunula emabega lwa nsonga twali kimuzza kati gwe nawe oyinza okwebuuza nti mu butuufu si kufumba bulungi si kuba muyonjo si kuba nti alina bizinesi alina ideas ezizimba si kuba nti alina ebirowoozo ebiyinza okutwala omwami mu maaso si kugamba nti alina ettofaali ery'amaanyi ly'asobola okwongera ku famire so tubuuza nti kikiggo ky'olowooza ekiyinza okukwata omuntu oyo ekkubo asobole okudda mu bulamu obwo so n'olwekyo nze ndowooza ky'ekiseera tusitukiremu bwe kiba kyetaagisa kugenda kwebuuza ku bantu abantu bangi basobola okwebuuzaako okulaba engeri gyosobola okutambuzaamu ebintu mu bufumbo bwo n'okuzuulayo ekipya okulaba nti ebintu waliwo ky'ogamba nti kino kyo kyanjawulo nnyo okusinziira ku bannannyini gye bakikolamu amazima gali nti waliwo lw'otuuka ne weebuuza nti naye ono aliwo ku lwaki kuba omubuuza nga mutuufu talinawo kyanjawulo kyayinza kulaga ky'oyinza okugamba nti kisobola okuyimirizaawo omuntu nze ndowooza ku sayidi zombi kobe musajja kobe mukyala tugezeeko nnyo okulaba nti waliwo ekyenjawulo kye tukola mu bufumbo nga n'omukyala ne wabanga waddewo ayagala okumusigula asobola okuyimira ku magulu abiri n'agaana naye omanyi tetugaanye ono ayagala kunsigula naye amazima gali nti ono ankolera kino na kino ate mpulira nga mutuufu mu bulamu bwange nkyagala n'abakyala bangi tubalabye mu bulamu nga babasigudde ne babatwala naye obaoliawo ng'akomyewo naye gwe teweebuuza lwaki akomyewo ewuwo amazima gali nti wabeerawo ekintu ekyenjawulo kye wali okola oluusi kyatasanze eri oba kyatasobola kufuna walala so n'olwekyo tubeere abayiiya mu kugezaako okuyimirizaawo obufumbo obufumbo buno bwetaaga okuzza obujja kumpi buli lunaku kuba amazima gali nti tewaliiwo kintu kirimu kusoomoozebwa kintu kizibu nga marriage institution obufumbo bulina okusoomoozebwa kungi nnyo naye ate tewaliiwo kisinga bufumbo kunyuma tewaliwo kintu kisinga tewaliwo kintu kyonna kinyuma
kusinga bufumbo. Mazima gali nti bule mubera ababiri nga mukkaanya nga mukwatagana obufumbo butambula bulungi ne wankubadde nti wabeerawo okusoomoozebwa okuteebereka. Naye ekisinga okujja okusoomoozebwa okwo nti buli lw'obeera omuyiiya ng'osobola okuyiiya okulaba engeri gye muvuunuka obufumbo obwo okuteekawo ekyenjawulo mu bufumbo. Amazima gali nti obufumbo obwo bujja kubeerera bulungi nti ne bwe muba nga mufunyeemu obutategeeragana kiba kyangu nnyo okuteekawo embeera ezza munno ne muddamu ne mukwatagana ne musobola okutambuza obufumbo. So creativity oba obuyiiya mu bufumbo bwetaagisa nnyo kola ekyenjawulo omwami kyasobola okutwala ng'ekintu eky'omuwendo. Naawe omwami kola ekintu ekyenjawulo omukyalo kyasobola okutwala ng'ekyomuwendo okusobola okulaba nti buli muntu wa muwendo buli muntu yeetaaga munne mu mbeera eyo. Naye abafumbo bangi nofanaga nti kati mazima nandibadde ngamba nti kale mwegombako kimu nti asobola okunsapootinga asobola supportinga famire yange asobola okuweerera abaana naye n'ekyo nakyo nga tosobola kukikola. So kiba kitegeeza nti amazima gali nti oyo bwakeera ku makya n'ava mu bufumbo bwo batasobola kudda lwa nsonga tiwabeerawo kintu kimuholdinga back, tiwabeerawo kintu kyagamba nti kino kyensobola okutunuulira ne nsobola okudda mu bufumbo. So nze ndowooza omulembe guno obuyiiya tubutwale ng'ekintu ekikulu. Abazadde bafaawo bajjajjaffe baalinga bayiiya nnyo ng'omwami bw'akomawo okuva gy'avudde akatunda asanga kasogoddwa dda. Naye ku ssaawa zino osanga omuntu nga n'obutunda abuguze nga buli kimu ekyetaagisa wakawe kinaye nga tebasobola kikola. Kati ne weebuuza nti oyo bwebakeera ku makya ne wabaawo ekibaddewo kiki ekiyinza okuleetera ono okugamba nti kamuddiremu. So mwongere okuyiiya, mwongere okuba abayiiya, nze nkakasa nti bw'omunaaba ng'aliwo obuyiiya obwannamaddala obufumbo bujja kubeera kuseereza ligenda mugga.